Leaders that have been coming through the past couple of days at all levels, various people. The other day we had a number of artists that came through, and this is going to keep happening continuously. We'll be unveiling leaders and all manner of people who are saying that they want to join NUP and be part of the cause that we are on. Today we want to do the same. We have a couple of leaders and several other folks that are joining us that we are going to be unveiling. I am going to request some of my comrades who will be coming to read up these people. They'll come and they'll take a picture with our team leader. Let me invite Chairman Nyanzi Utuwawatu. He's going to read to us some councillors that set us up. People power. Our power. I am in the mood to sing. This is the time, the time, the time. This is the time to say goodbye. Nobody wanna limit the conga, limit the conga, limit the conga. Nobody wanna limit the conga. I tell you what, I'm gonna cut you the moon. I'm gonna cut you, I'm gonna cut you. Nobody wanna cut you the moon. I tell you what, I'm gonna cut you. Kamocha, NUP, Uganda, NUP, even here, NUP, ha ha, NUP, hi hi, NUP, wherever you move, wherever you are, Mr. President and team, let me take this opportunity to read these names. The people have decided to join the National Unity Platform. Right here with us, we have the right honorable speaker of KCCA, and Haji Abubakar Kawalia. Come on, come on. People power. People power. People power. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Chakami. I also take this opportunity to introduce to you Honorable Lady Councillor Segirinya Muhammadi. Mr. President, Bombala Baguli. Our power! Our power! People power! Everywhere! Everywhere! Yeah.
I also take this opportunity to invite here the Lord Councillor Dlamini Nasunge Masunge Nsibambi. Our power, everywhere, NUP. Maybe we'll give them a very big applause. These people come from a very strong party known as AFDC. Makumiro Kumbugalo. Lagos a commercial inter-platform. Honorable Tibala Mule Ismail from Makine East. Where is the Councillor Tibala Mule? People power. NUP? Everywhere. NUP. Honorable Ismail Damba. Dakaba. Kisuze. From Rwanda South. Honorable Bizitu Morrison Moses. This one is from Jinja. He's the speaker of Jinja City. Everywhere. Mr. President, the last one is Hassan Mwanga, Councillor of the Municipality Council of Ifwe. People power. NUP. Everywhere. We also have another Lord Councillor, Nakabugo Farida. When you see from Rubaga South. Everywhere. I think I'll give the opportunity to us, honorable speaker, to say something before this comrades are unveiled. What the action is. People power. NUP. Everywhere. NUP. Let me take this opportunity to address this congregation. My humble request, I want to address this congregation in two languages, but I will start with the English, then I will summarize up with the local language where I belong in Uganda. His Excellency the President, the Secretariat, distinguished members of National Unity Platform in Uganda and the world over, the media ladies, gentlemen, it's my singular honor and pleasure to be here with you on this eventful day when I, in my capacity as the Kampala Authority Council Speaker, together with my colleagues, with a remarkable number of council members in charge of the capital city, make the right decision of joining National Unity Platform, the new political party anchored on the people power agenda. When I say this, I mean it. Mr. President, I want to assure you that even others are still coming. I have managed to get only 7 members, but I assure you, by the end of this month, the whole of Kampala will be shining with color red all over. In the same spirit, Mr. President, allow me to applaud you for being a visionary and taking a step in the right direction by offering a change-seeking forces the NUP podium, hence further guiding the struggle. Yeah. My dear comrades in the real struggle, Honorable Robert Kyagulanyi, aka Bobby Wine, is an answered prayer because there has never been a chance like this to have such an appealing candidate to the majority of Ugandans, and there will be no other chance. For those of us who know, you know,
We've had leaders, but I think he's the best of his of this generation. My comrades in the real struggle. I pledge ultimate support to my president and our party to mobilize at full capacity, hence canvassing support for NUP throughout the entire Kampala and the whole of Uganda, which falls under my jurisdiction, being the Speaker of our beloved city. In light of the above, we have already opened up the office as we talk right now. It's busy coordinating the activities of NUP, and it is found in Nakulabi. So, Mr. President, I request you humbly to get one of these days, you come and lodge that office, because it is a very nice looking big office that you need to visit and talk to the people. So, members, kanzireko mulwe wafe. Sagade kogera bingi nyo because of the twina butono. Abamu bajja kwebuuza lwaki tuvudde gye tubadde. Na ifa abamu tulowooza this is the right time okufuna omuntu buli kika kya muntu gwe kikiririza. Abamu twavaayo mu 2018 ng'atandika ne tubeera clear ne tubagamba leero tukkirize Yesu. Tusiima buli alina kyakoze mu struggle egwanga lino naye tukkirize nti omulundi guno abavubuka basaba muvubuka munnaabwe era njagala okwebaza abatambuzza ekibiina kyaffe kino kukituusa gye kyava paka we kituuse. Tuwulira waliwo abaagala okuzoganya naye basaaga balimba weekiri era kijja kubeerawo paka nga tutuuse mu nsensobizo. Nakwebaza Mr. President ne ttiimu yo gye mukutukulembedde mu lutalo luno era naffe tukusuubize ng'abakulembeze b'ekibuga Kampala abaweereza nti tugenda kukolera wamu okulaba nti eggwanga lyonna lyakaayakana ne kkala yaffe ya red. Twafunye okutiisibwatiisibwa, waliwo abagamba nti kkala tugiveeko naye mubagambe kkala red entegeeza musaayi. Katonda yeyagituwa ewali aliwa natalina ki tuba baddembe okugikozesa. Revolutionzi zonna zitulabye mu nsi yonna zibadde kliya ne kkala yaffe ya red. Gamba kakasa ne bannange be tuli nabo ne be tusanze wano tutambulire wamu nga ttiimu tusooke tutereeze ebiso by'emyaka 3-5 egiyise. Mr. President, kwa lomtisa kuna kutegeza. Wena wangu lwa speaker, nanonya kalumkusomozo kwa chitalo. Ngebimu kubia alibi nkubia, ulangira jindiwa people power. Era wena wangu lanafuna amasimu, gaganga anokuja wano. Nena wagamba zesilimu na afusi, era tuwamaniza tuze tulaze nsi, speaker wechibu na Kampala. So nja kusaba ne bananga abali wano ofiisi eno tugikozese yaffe ya struggle gikozese yaffe. Tewali muntu ayinza kuva kuli musokola bitulina okukola. Bannakampala ne bannayuganda batusaba enkyukakyuka obufu oredi bwetulina obutono tubukozese tusobole okubanga tugitukako enkyukakyuka. Waliwo ekyenjawulo kyetulina kino nga kisaba busabi nti tubadde chairperson wa caucus namba mu kanso mukyalo honorable Farida Nakabugo omukulu anga naye nze nga nze esaawa zino okuba nti chairperson wa caucus mulamba avuddeyo kitegeeza nti n'abalala abakyawagana bagakola ki bajja kuvaayo. So tulina caucus ebadde ya FDC yabadde ne majority councillors abangi ku city hall naye tubakakasa nti abasinga obungi bali mukuba bakola ki bajja.
So, Mr. President, Nzengo Muntu, ne wa dokola buli kimu mu Lubaga North Jemba. Sagara over any pressure one over each emu, Avana Nava Savie, Timu Nazi Savie, to be calling Gafi Guana to Ina. Iguanga Dene, Tweta Gubuqua, Tirako, Nayans, the Jenve Rubaga, to get a quarter gun never nage, which you to call it. We are the country, we are the future, we are the change we bargain in. We are the youngest population in the world, we stand a chance. If we all come together, we shall change the destiny. People power, oi! People power, oi! NUP, oi! Everywhere, oi! Ra! Cha! Ah, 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 ah. Mr. President, the Rose of Unity. For balance, I'll take this opportunity to request Madam Farida to say what. Chairman Nyanzi, I'm unable to be. I know where MOP Kampala Central. I'm going to go and see where we saw where I'm also Mezeno Nancy Menyo Kwanga and Maso got president again of Premier Kwanga. No, it was a member of our years. And we can't go and get a chip of fish. She takes that. I want to know about you, no? But the chairperson you are FDC caucus. They are the city and chairperson you are FDC caucus. The chairperson you are not party. The rest of you, Mr. President, Tifetuli Bamukisa, Fetu so Kokube, about solitary councillors. I want to know. That's why I'm a dog who I need to have a call. Office ya speak, ya redi mayor, tifete batamu tweeta ba FDC. Tuandikide Antone Jeno, ajuse, okula hila kwa fe. Amanya gafe mu gazette, gabe erenga ndaka bugo Farida, no kupate. Bakanza laba angeza mini, bonabali kachiko, masunge akano kupate. No poo, a tiny sentence on get a tiny senaba. Two at the end of Tabala Mule, Honorable Tabala Mule, the Councillor, your chief whip, or our Councillor. Emily Moggie, Chimina, Sebo, President, to attend Sebo Gita and Buza, Mbaka Mazok Funo, Wangozi. Two Suvisan to Liban to Bakos, the Jetu Food, the Tulaseva Kabamasik. Era tugenda kukolera ddala tubalage nti tetuvuddeyo mu bubi naye tuvuddeyo mu kulaba amazima n'ekituufu. Ate ekisinza okutusanyusa nti we tuli tutebenkedde tuli waka ddala. Ekyo kyekisinza okunsanyusa kyoba olaba mbadde enkolera ewa neighbor n'enteekamu amaanyi gonna ate olwewange wenzadde kijja kusiba. Ogena na wa so Mr. President omutendera edekikabi nayangero nayogero omuntu nga ateka mbusukali bulikisera bulikisera naye I will take this let me invite the president to come and have a snap with you Mr. President sekiri nyaso kawolo luzuwa yaru mani His Excellency, the next President of Uganda, invited guests, ladies and gentlemen, Sekiri Nyamwamadi is my name, Lord Councillor representing Kawempe North, MPP Kawempe North constituency. It's my pleasure today that I'm officially a member of NUP. Thank you.
have been to village mobilization, mobilizing the masses that we must support Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu as the next president of Uganda. I'm assuring you we will win with 95% respect. As for this opportunity to talk with this gathering, let me assure the people of Kawempe North Constituency that next MP of Kawempe North Constituency with the credentials, with capacity, with the capability, is not the thank you so much, Mr. President. Abai. Arumani. NUP is our party. NUP is our party. NUP is our party. NUP is our party. Kyagulanyi is our president. Kyagulanyi is our president. Kyagulanyi is our president. Kyagulanyi is our president. President Ayogera. Sibuni Wanyabu, Chachiti Wanyo, Kwani Liza, Chibina, Cha National Unity Platform, Chirwans Wakes in the Cha People Power, Uganda Wafe, Rwanyi Monafe, Ram Kulembeze Monafe, Right Honorable Speaker of Kampala, Uganda Wafe, Kawaria Akubeka. Muhammad Sejirinya, also known as Mr. Again, it's my honor and pleasure to present an NUP membership card to Comrade Dlamini Sibambi Nsongi. Mama Mbungiro Ugaruba Nai. It's my pleasure and honor to present the NUP membership card to Comrade Rubalamule Ismail. It's my pleasure and honor to present the membership card of the National Unity Platform to Comrade Damba Ismail J.
issues. People power. My pleasure and honor to present the NUP membership card to you, comrade Ezekiel Morrison Moses. People power! Ngobi. It's my honor and pleasure to present the NUP membership card to comrade Wanga Hassan. People power! NUP! People power! And it's my pleasure and honor to present to you, comrade Nakabo Farida, NUP membership card. I mean, you don't want to receive a card here, but
president wake. President Jenner. One dance on my own. Comme masqué. Tout ça, ils sont là, maman. Attends, tu fais ça, tu veux la bachala. Tu veux être agréable à la bachala, il y en a du coup. Quand ça la rose, tu peux aussi, au même temps, tu veux, tu peux le voir à ça. Oui, papa! Thank you.
able to be the pastor. Now we will provide another lot. These ones are artists, entertainers, comedians. When we get a place, we have an idea of coming artists. Work on it. Maybe we can get a world bubble here. Alright, let's invite this man. I didn't even know his real name. But I have learned it today. Buyonjo Hussein Ibanda, a.k.a. Swendere. Let me invite Mr. Aloysius Matovu Joy. Kasoro Pita, Masino Mayaga, Kasoro Pita. The group picture, in Abusava Swingele, in 30 seconds, then we will join the other group in 30 seconds, and then we'll take the picture. People power, our power. People power, our power. NUP, everywhere. Everywhere. NUP. What else are you looking for? Mr. President, before we leave, I'm going to be so good. Nemusembezebwa ku lujjuliro olwo ne mulwefuga ne mwebegera
nafe ne mutandika okutubegera ate na mukubegera kuyi bubegezi nga mukunyuulako bukunyuuzi eva ne museesenera ekifa n'ennuuni ne mubiryabo n'enkoko nkulu ne mulira mwatu kino otulo ne tufuluutira ddala mwesomesa mu kisenge n'ekitanda ne mukiwalampa abaokumukuukiriro mwabasenza okukokola bamaama ab'oku kisenge ne mubawuuluulamu abaana mbu kutta mukago bawulenga n'omukago gwabulinanonge bagamba kulu mwajja mutintima olw'empewo eyali ebamegeta ng'entamatama zibakubagana ng'ebibatuubya ebikaza ezissa nemubudamizibwa mu kiyungu eseeseetula okutuuka ku kyoto ne mutannama ne mwegayuula fe ne twewumbako ne tudda enkoto ne mufutubufuutulayo kati empewo ekommontaffe kaakano kaakano mwe byonna mweluja mweddiiro mwekisenge mwekitanda mwennimiro mwekiyungu mwemmere mwemba mwetamu mwekyoto mwemiryango mwemmanju mwemwemwe kuno kuno mweteesa kutumamira kyasa kiramba ku ntegeka n'enteekateeka mukokota munne wa kukumba atuumibwa kimyaku bwe mwayima okuyimirira okweyimirira abayima gye bayima oluyimba oluyimba oluyimirizaawo emize egisanyaawo emisazaffe mukakyo kano abeesembereza mwewuunya abakwana mwekengera abaganza mukeneka akabata gwempagira abaŋŋanga gwengoberera mbatenderezaako magezi gokka mubirowooza ebigambo n'ebikolwa mwafuula abaali bemanyi amagezi abaali betenda obugunjufu abaali bemanyi obuyivu abaali begulumiza obugagga kati babulu nkupe kati bayenga nfuufu babula kutambula butere twefuma bufumi nti fenno twaliwo twali makula kyekyatubatise ekkula lya afurika mwatukwenya kwenya mwatwe mwatwetikkirako olubengo mwalulindikkula ku lwazi ne luvaamu obubengo bengo kofe nti bengo lwazi twekiina nnyini twekudaalira obumu twasigaza bwa butegatta bwakwekotoggera bwakweryamu nkwe bwakwenyumiririza mu buwambe naye kati embogo ewaguza embogo nga bwewaguza enteka zibune emiwabo nga zidde mu biraalo oba okusengukira ddala kudda walala oluno oluno ekibalo kibadibiridde katonda asiimye kyakulanyi katonda alonze kyakulanyi katonda atutumidde kyakulanyi amaanyi g'abantu gemaanyi gaffe yekyakulanyi wansi wa manvuuli omuntu bwakugambanga nti akooye kyakeetubanabakooye bwakola ebikulaga nti akooye era mwakatoola mu bwongo tuyanzeke kalebana kuba kifaananyi genda kuyita sikundarebo genda kuyita Bobi Wine ayogereko katonatwabaatena banne e abekuse ekifaananyi bannange ng'omuntu yenna bobeera mubazzi babazzi banno n'obaako ekintu kyobagamba ne bakuwuliriza kiba kiyitirivu
banabi abaso kabaga manga nabi sakirizwa mu ewaba ebo lya onga bintu baga manja te katonda nabi kayasazeo koze safe banabi tone kupata etana li gwanga lino chimpanye sanyo okulaba nga buli lunaku wakati mu disi watisiwa wakati mu kuliriwa banabi tone banabi bafuna obuvumu buyimirira ku mazima badenga nchogerako era nchogerako nereero ndi banange kabere munabi abufuzi kabere muyimbi kabere muzanyi wa katemba na vayo na la binsonga umuli nizemo ze kama kogera basebo ni banyabo emyaka ena ejise nali sogera bino banange banji wano abalwanizi bedembe abamu kabaita mbyogera kabala baita mukwesi mbao bakolanga bino kabasinga tunyumirwa ndongo newe na vayo nengabe chimala chimala mwanzi kililizamu nemwa tunulira bisera byange biise nemwa tunulira bvubuka bwange nemwa gamba wewe yugide kurutalo tugende maso nemwa komawo ni mungu asano kukulembeze ndubera yemu baganda bange njagalo pakunga nchibuli munna fe avayo nalaba mazima tumwanize amina. Waliwo luno lutalo abalwe yungako emyaka abiri nga sinalwe yungako. Waliwo abalwe yungako emyaka kumi ejise. Waliwo abalwe yungako wamu nange. Waliwo abalwe yunzeko jo. Waliwo abajodwe yungako encha. Nebuli ajanga banange mumwanirize. Mwegendereze ensonga eno nti omu kufe wakati mukutisi watise waba mukugulirirwa. Museveni nebanne bwatufuga obubi bwamuyita ajaguza nnyo n'agamba twavubye naye ate omu kubanyigirizibwa bwavaayo eri ne wankubadde abadde alimbibwa alimbibwa n'atwegattako ebiseera ebisinga tubakubamu nnyo ebituli nsaba obbakunga baganda bange nti buli avaayo n'agamba ndabye amazima tumukkirize alabe amazima obaya galabye mwaka guwede obaya galabye jo abira galabye tukirize omulama guno gugene nga gugeja abantu bangi nyo bali kumpi ne Museveni nga tibagala zenga bagamba nti naba polisi naba sirikale bangi bantu kirira nebagamba tuli nawe abamu bayina obuvumu obuvayo kati abamu bakyasondalo katuwewa wa sondaru na pete tumamalamu manyi tuba wagire njaka tutuko kulonda nga Museveni asigadde kurudawe lwe yeka kwa njaka lupaka kasa ya kaluwe kaba kamazima na wenkanya sobala numu wangula mujuyi kwa nga nava mkuma niba muwagira mbele yo basebo ni banyabu bana febanji baade batia okutwega tako haba munga tebaba dena fe abalanga baba dena fe nene baserira newe balaba amazima neba tutukirira tubaterewo kibaita soft landing tubanirize basebo ne banyabo zenyina omu ku mikwano gyange in fact mukuru wange nango kutandika okuyimba ennyimba ezirwanira abantu ba bulijjo nalabira ku ye newankubadde olw'ensonga emu oba endala nga naye bwe munaaba mukkiriza abanyonyoli bwana abanyonyola yantukira nagamba muganda wange fenna tetulina bugumu nga bubwo era okuguma tutandikira ku ggwe nga naawe wali abakusinga obugumu naye wakati mukutiisibwatiisibwa n'ebifaanana bwe bityo naseerera ate Museveni yekyagendera ku kono n'amanya gaffe n'antuukirira ne twogera nene mugamba munnange sinze nina obuyinza nze nyimidde okulwa abantu abo naye nze nga bwendi olutindo olw'okuyitako okutuuka eri abantu nja kusaba abantu bakkirize bakuwulirize basebo ne banyabo nsaba mumpe omukisa mpite muganda wange Ronald Mayinja
Masebo ne banyabo. Fe tuwade tunyumia ni muganda wange. Nebye mbadenga mugamba nga tuli babiri irambi mugamba kati. Kisenzi ze nino huizo huiza mbali muganda. Muzikirize. Fe muganda wange. Rona ni maita. Awe kubi ya bagamba. Kama na muganda. Sebo. Tiwa ngende, nesimbe we goma, kuwe
katusoka tuleke wano kuba mujaga nti katonda kigwanyiza anonye kadi akoleki sigenda kwesiga naye mbagamba nti eggwanga lino lifune enkyukakyuka ey'omugundu okuva 2021 n'emyaka egirijja yensonga ya nuku wate mumpa ku kadi ya nuku netuwana bulungi kwebaza olw'okulaga obukulembeze n'olw'okulaga nti tetulwanagana ffe nga ffe wabula tulwanira ggwanga lyaffe ate tulina omulabe ogu kibeera kikulu nnyo okutereeza ebintu ebirala byona byona naye ate kiba kikulu okutereeza wajemba ndi musanyufu kubanga bannabitone bannange balaba ensonga era kati bagigoberera era njagala okubeebuuzaako baganda bange nti muganda waffe nze namwaniriza kuba muyimbi munnange naye ate ndi mukozi wammwe ndi muweereza wammwe abaffe muganda waffe tumwanirize ebale nnyo kinono njagala kisindike obubaka eri bannaffe bonna abasereku bonna ne ba artisi bonna ndi uganda ebaagala naye ate yagala nnyo nga muli kulunda lwayo abaffe nekandi tumuwe bayinja kuka eniupinga bulijjo nimusonyiye aniriza anangezaani awakanya ekintu abantu kibagambye so kutunwa kandi anabayimbiramu muganda wange abantu basabye bayimbiremu nyimbakokonasinabyoekyekirana muzeyi yajjayemu okuteeka abantu n'abajjako ebyabwe n'okutwalibwa mu makomera nga tebalina misango olwanyira nsokozesa obubi omuntu yaleeta muzeeyi n'agenda mu nsiko ayenga biseeru ekisembayo jakigamba maaso g'abantu bonna tinendagaano togikola na kyakulanyi ogikola na bannayuganda bannayuganda bagoberera bannayuganda bakukiririza ne bannayuganda banyiiga nnyo webalaba omuntu gwe beesiga nga balimiosaba obeere bugumu ne bwebalireeta emundu ezenkana zitya bazindetera naye nkyalimu kuli kyabuganga eri uganda era eddoboozi lyo likozese kulwabannayuganda nomugambo ogo kukozesa omukisa guno okukwaniriza mu national unity platform era n'okunga abannayuganda bonna bakwanirize
kubanga yasobya neyetonda aliyanirizibwa ena tuliwana wa Today, why are you here? Oh, yeah. That's what I told you. That guy. Carinator, why are you? Let's go. I'm going to go to the next one.
Bana evi gidiyor.
Baru aja.
power, power, our power, people power, NUP everywhere, everywhere, NUP. Yauzemo ibibinja bibiri. Thank you. Let's be at the center, please.
clear the diapers. Alright, we appreciate all the teams that have come from far and wide to join NUP. There is a special lady that I would like to introduce. She's called Mrs. Rebecca Mayengo. Please come and our team leader requests you to come and take a picture with Mama. She's the wife to OHT for Israel Mayengo. Welcome, Mama. Okay, say hello to Tati. So many of them had filled under the People Power Movement, and they have been calling and giving notification that please fill me in as an NUP member, and they've put in their membership cards. Those that haven't yet, we invite you to come and do so. We are going to do this for the next about 2 weeks, and this program will end on the 21st of this very month. That's about 2 weeks from now. So all those that would like to run various positions under NUP, those that haven't contacted us yet, please do contact us, but those that are able to come, please do come and fill those forms such that it is clear there, because many had indicated independent and several other political parties, but now they are calling us in, want to fill that at NUP. Richard, if you can wait for him, it is about enough about we got NUP platform. In fact, it is about enough about even use a form. Thank you everybody, thank you for coming through. Once again, welcome to our colleagues that are joining us. Now there's a journalist who has remembered that she has a question. Ah, I didn't see your hand. Alright, yes sir. Okay.
is asking whether we have registered the people here as a failure today. Yes, Gloria. Come again. Okay, she's asking us about million votes. Any other hand that I need to see so that you have. Naveen, is your hand up? Okay. Yes, are you there? Yes, sir. Yes, sir. Okay, I'll ask that one since it's coming from the fellow spoke about the question of the colors. So, we as people, as for the movement, we watch now acquired political party in the National Unity Platform, NUP. Under our constitution, as a political party, we have three colors that are provided for in the NUP party constitution. That is red, white, and blue, NUP. And we are using all those three colors. I have had a chance to read the UPC party constitution. It provides for three colors. It provides for red, blue, and black. And they use all those colors. Several other parties use different colors. JEMA, one of their colors is red. The NRM use color yellow, and they also have blue there, red. And there's green as well, you know. So the point is that the colors get to be used interchangeably and all of that. So we, as NUP, our colors are three. Red, white, navy blue. That's within our party constitution. That is with the Electoral Commission. Because the EC, they're the superintendents of political parties. So they have our constitution, which they stamped and approved years ago. You know, I mean, they approved this years ago before we took leadership. Why are they raising concerns now? So we don't have any problem with anybody. For us, we are following our party constitution, which the EC has, and they approved many years ago before Honorable Chabrol became leader of this party. So that's how we are moving. But like we have said, if anybody has any, you know, concern and so on, this is not about a debate of who wins, you know, the debate and all of that. There are legal mechanisms where somebody can take their concerns. So we call on our colleagues who have any concerns, please follow those channels. Ensonga yalangi twenge chibina National Unity Platform NUP semateka ya fi chibina elimu langi satu ya red emufu ya white ya navy blue ilezo langi zona izo kala zona tuzikozesa kubanga semateka we chibina cha fi atukiriza atino mwatu semateka ono alina akachiko kebyo kulona era bamwaniriza byake jayite da nibamukiriza kati webu za chino wachiba bae kakati ni baga manja kati lukwa chakura nyakulize jibenga chino kati ni baba yoro kumumu so fitu kuhonde la semateka ya fe ya NUP ya tikini zoko zisa lanji esa tu ya red ya white ya navy blue elezo natu ziko zisa tuchimanyiko echibina cha UPC kala chiko zisa satu ya red ya blue ya black suli ya kakala bae kisi na baga mba ya blue mjijemu ena remu baina yellow ne blue ina baziko zisa suna naba na jema na hei ina mureni so fe tukoni na semateka wechibina cha fe ina isi weina kala zili satu red, white, na navy blue so na tuziko zisa ina tujasika langa kale hizo tuziko zisa kubanga tukoni na mateka umudwe na ino kwe mulugunya ina mateka kala mikoli kwa sohola mteka yo kwe mulugunya hako sinjastivya ibeti inechea nyasi kukoni na semateka wa fe aino kwe mwena awaja kukoni na aitema kubu akakirizi wa kuteka hizo lepina kujabasa kaye alright so let me find a team leader because the one questions Thank you very much, Comrade Joel. I wonder if I have to answer these questions in both languages. I'll try to. Whether we are trusting the people that are joining us. Ladies and gentlemen, it is not in our place to trust or distrust the people that join us.
We've said it in the past and we say it again, that we shall judge everybody by their actions. About the opinion polls, well, we've not read the details of the opinion poll. After we read, we shall see how to respond to it. However, I must remind all of you that President Museveni has read and reread the dictator's handbook. Every election cycle, he either presents people purportedly defecting from his opponents, or he uses fake companies to produce fake opinion polls so that he can hoodwink the people. But we are a generation that is beyond him. We do things realistically. Everybody can see what's happening in the country. He's not allowing us, he didn't allow us to consult. He's not allowing us to freely mix with the people because he knows, he fears the reality being slapped in his face. And finally, my brother Joel Senyonyi answered the color question very clearly. I'll just add my appreciation to the UPC party. I thank them for coming out and clarifying that they are not the ones against us. It is Mr. Byabakama and the so-called Independent Electoral Commission. You see, like Joel put it, it is not only UPC or NUP that have read. He just didn't mention, but even NRM has read, if you look at their badge. Even JEMA has read. And this is a party that was registered 16 years ago. Nobody came up with that complaint. The Electoral Commission registered that party. They never came out with that complaint. But we know that the Electoral Commission has been used all the time to sabotage the threat, the teams that are threatening the dictatorship. You know that as soon as it was known that the People Power leadership had actually taken over the leadership of the National Unity Platform, 7 of the senior officials in the Electoral Commission were fired. We are reliably informed that the president could not believe that we could outsmart him. And so we are convinced to believe that probably Mr. Byabakama is trying to appease his boss, but we continue to remind him that he's supposed to be working for Ugandans and not for President Museveni. Uganda, waliwo abuziza oba twesiga aba batwegaseeko. Njakubagamba nga bwe tubadde nga tubagamba, kisimulimu kwaffe oba buyinza bwaffe okwesiga abo ababa batwegaseeko. Tuze tukibagamba nti buli omu mujja mulabira ku bikolwa bye. Endagaano gye tukola ne bannaffe gye bakola tebagikola naffe, tugikola na bannayuganda abo abanyigirizibwa. Era si ffe tugenda okubeera bannampala oba basupavayiza ababagoberera wabula bannayuganda. So obuyinza tebuli eri ffe, obuyinza buli eri bantu, era endagaano bannaffe bagikola na bantu, era mujja balabiranga ku bikolwa byabwe. Ku opinion polls ezafulumiziddwa, tetunaba kusoma kwekenneenya ezo opinion polls. Bwe tunaba tumaliriza tunazoogerako, naye era tekijja kwerabirwa. President Museveni azenga akola nga bannakyemalira banne bwe bazze bakola. Nga buli ssaawa ey'okulonda bw'etuuka, bw'aba tataddewo bantu ba kiwaani n'akubisa ne kaadi ez'ekiwaani n'agamba bano bavudde mu kibiina kino, bano bavudde mu kibiina kiri, akozesa kampani ez'ekiwaani ne bafulumya zi opinion poll ez'ekiwaani nga zimuwanika waggulu. Naye naye akimanyi nga mwenna bwe mukimanyi titakyalina waaka. Era eyo y'ensonga lwaki tayagala tusisinkane bantu. Yeyo y'ensonga lwaki tayagala wabeerewo zi rallies, kuba amanyi tujja mmuswaza. Amanyi nti abantu bajja kuvaayo mu bungi
bamulage nti tebamuwagira kale nno ebyo tebibawuddisa tebibabuzaabuza kyomukisa omulungi nti buli muntu yenna asobola okukola opinion polls ze njagala okusoomooza ku ssaawa zino buli muntu yenna alina following oba social media oba ku mikutu egy'enjawulo akole opinion poll eyiye eri accessible eri abantu mulabe I want to challenge every company or every initiative or every individual that has a following to put an opinion poll either on social media or on their radio or TV stations and you will see the real voice of Ugandans. Ekisembayo ensonga yalanje myufu gyebaddenga boogerako gyekaayanirwa ekibiina kya UPC njagala okwebaza obukulembeze bwa UPC olw'okuvaayo okuttaanya ensonga eno olw'okuvaayo okweyawula okwawukana n'obuswavu bwabo abatufuga baadde bakozesa bagezaako okukozesa UPC okwekweka mu bigendererwa byabwe nga munnange Joel Ssenyonyi bw'abannyonnyodde gye bibiina bingi nnyo ze DP yokka gye mmanyi eteyina langi ya red naye jema eyina red UPC eyina red NUP eyina red ne NRM naye eyina red mu kabonero kayo ekitongole ekiteekateeka okulonda ekya electoral commission kyawandiisa ekibiina kya national unity platform emyaka 16 egiyise era nga langi zaffe eziri mu ssemateeka waffe ezaawandiikibwa mu kakiiko k'ebyokulonda ziri ssatu emyufu enjeru neya neve bulu era bwoba otunuulidde kaadi yaffe kale ezo zonna kweziri naye tumanyi bulungi nnyo nti bwe baamanya nti kyagulanyi n'aba people power kati be bakulembera national unity platform baatya nnyo President Museveni yali takkiriza nti tusobola omuyita kulitalaba kubawonyaawo era bwe kyamukwa mu kutu nti kaakati Bobi Wine n'aba people power kati bwe bakulembera national unity platform yagwawo ekigo era mwena mukimanyi gyoba oli awo yensonga lwaki baagoba abakungu ba electoral commission bonna ne mwami ntalemwa eyali yesudiiza ennyo mu eyo office era tulina okukkiriza nti mwami byabakama agezaako kusanyusa boosi we naye aleme mugoba naye ate kya buswavu nnyo omuntu amanyi amateeka nga yali namulamuzi ate okukozesebwa okuvulunga amateeka so njagala okubagumya mwenna abali eyo gyabadde tannaba kwambala redi gyambale ng'ogyambala kulumya mwebale nnyo mwebalire ddala basebo ne banyabo olwa katonda nensi Thank you very much, the President of the National Unity Platform. Ina kasani kwa ono mchambula jwa kalamie. Sati kwa kolamu. Alright, we are done. Let me give everybody a request us to start so we can see the national anthem. Everybody congrats to Donald Bahija. Motari. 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 Maria, pull up speed. Maria, buy your pull up speed now. You go out there before Oh, Lutaro, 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 Lutaro,